Tingine ya tugambye cho nacho yakola we buba bubi gwe yabye ya mukoze ko luno olwecho olwensonga zino mutemwera bidanti sipapa bamkwatia kota oyitibwa akactus eranga badama ze weeks 2 mukomera achigambibwa anti abadde atwalibwa mukomera echitalia olunaku olwakesezo olwalero naye ate mukulu ya tugambye wabayabba yabye luno kubanga mukwano okubba omuntu ne batuko kuzunza we batyo ekintu kiba kisukide dala katsaka tulabe ku mbozi yo Katolo bwamanga commentinga ku bulamu bwa sipapa obuli mu komera right about now. Kakanti yabo abo bayayi. Abo bayayi zayizo kumbuza ensonga z'abayayi nti abayayi babasibidde kiki. Ensonga z'abayayi ne state. We abo sipapa namulabanga n'abamuntu. We yabasiriza Museveni z'emmotoka. Kati bangamba yali ddiira we mu mmotoka. Nga yamugwira gwira omuntu kuba yamubba. Sipapa omusajja wamukula ki? Museveni wamukola ki basale wabakuzira ki kyesikimanyi eko naye nga katumusabire ajja kuvaayo mu kkomera naye baali anabo ssente munama mwogereyogereko mukama wamwe bamukutte muleme kusirika busirisi zomanyi omuntu bwabanga yanyambako mu bulamu simuvaako So sipapa abantu babadde ayambayamba muveeyo mumufeeko mukwano gwe muleme kwagala abantu nga mubalyako buli ssente bwetuuka mu kaseera akakazigizingi kakano nga sipapa akwatibwa akwatibwa tetumanyina biki bimukwata oba bamukwatidde ki oba yabbye golodi oba kiki yabbye oba yabbye omuyindi oba yabbye muzungu ogamba tuli awo tulowaza bulowooza naye nga mbadde simulabanga naye naye tumusabira ate nga tuffe tukolewo tetuyina maanyi ye ate twafeebye luno baatisiti ku mulundi guno twafeebye ne tuyidda ne mukatitukyasobola kukola kuyimuka kubaako kantu konna konna ketukugera ye tukugera katugambe ki omwana yatutta ye simba ku musajja fitina yonayona baagisuula kuffe kama yamanyi Emitwalo etaano gyatuuse. Ejaji. Gavumenti gyegaba buli muntu bamuwa etaano egy'okwekuumisa mu nnaku ana mu ebbiri. Bwe yalanga gyagi. Egyetaano etaano. Bwe bali etaano ewaabwe. Abazituwa bwe waabwe. Bali etaano. Oke. Okanyama ntono okayana ayikulu ku ki? Mukwano naye nze tebanazimpeereza. Naye Nade yalagenda kulaba Prime Minister mumubuulire ku kintu ky'abaartisti. Basajja oba ssente zaffe baazituwa ne bazibba aba National Cultural Center. Bagamba laga ddiina yayina zaayina eza National Cultural Forum. Simanyi ate zaagenda wa Solicitor General. Simanyi ate abantu mwagala kubasitula. Ate mwagala kubajja mu buzibu. Ate mubateeke ate mu buzibu. Bagende wa Solicitor General beeyogereko nti njala ebadde etunuma bw'eti. Ebintu biri mu bbanga mwana ebyekisiru biyitiridde naye tetuna kyakukola katutunule naye nga mukama katonda tumusaba nnyo atuyambe atugirewo akalwadde kano tuddemu tukole obulamu bw'okuleebeeta kuba abaatisiti baasigaza option eri emu yokka kugenda kutambulatambula kuleebeeta bantu ate naabo bebaleebeeta abagaggagagga oba abantu ntu abalina kasente aye nabo tebalina ssente nabo bali mu kuleebeeta kakati omuleebeesi ku muleebeesi naye nze mbadde ndowooza Prime Minister yali mpisizaamu baalifunye baali mpisizaamu ez'abaatisiti eziyita mungi akawumbi kikanti nze kanzaatisiti kati atuna ku ssente ali obulungi akuze omukulu omwesimbu ebya aati abimayo obulungi baziise munze nze ngabanye bano nange ntoleko kyentoddeko obabbe ate oyinza okugamba omugabi yeeseera yinza obutajjaako kandi
Okay, ebyo bibadde bigambo bya mukulu Katolo Bwama yatugamba nti omu kuba artist abakulu era abalina okasimbi n'olwekyo ensimbi z'abayimbi ziyite mu yendo zanange za ba presenters ziyite mu nze kubanga ndi muntu mukulu. Away from that, munange mbozo leero tulina nyingi nnyo naye ntumira ko Matt Samuel's photography. Hey brother, that is my official photographer. I love you so much. Melissa Hassan Mubiru, my young sisi, how are you? Buli muntu akutetere fine nga remote wagambi I'm stuck here. Wengendo kubanga ndabira nkuwagala nyera nkutumira ko kusabire ne COVID tumuite mbulunji kubanga yatu tabukide sanitize keep it healthy. No kunsonga ze zimutu wetu agwiride ku mwana mulenzi Palaso ngena kuzino akama Ivan management ebadde kitambuza nyo nenga bambagamba oba Palaso inawe ya chirunga musamu wa usamu waya ngabintu bya bibadde bimutambulira bulunji abase